Pulezidenti wa Namibia Dr. Hage afiiridde ku myaka 82 egy'obukulu era ngo ono abadde ku bujjanjabi bw'ekirwadde kya kkookolo. Dr. Hage afudde ssaawa nga 4 ez'ekiro nga 4 ogw'okubiri 2024. Abadde omumyuka we Dr. Mumba era nga kati yakola nga pulezidenti wa Namibia yabikidde Namibia n'ensi yonna. Ono agamba wadde pulezidenti ng'abadde mukosefu abasawo babadde bakola ekisaanidde okusobola okutaasa obulamu bwe. Bwafiiridde mukyala we n'abaana be babaddewo. Dr. Mumba kati akola nga pulezidenti w'ekiseera era ye yakiikirira Namibia mu lukungaana lwa NAM Non-Allied Movement 2024 nga mu kiseera kye kimu mukama we Dr. Hage yabadde mu ddwaliro ng'ajjanjabibwa. Dr. Hage yazaalibwa nga ennaku z'omwezi 3 ogw'omunaana 1941 bukiikakkono bwa Namibia. Abadde omu ku bantu ab'enkizo abalwana ennyo okununula Namibia n'efuna obwetwaze okuva mu mikono gya gavumenti y'abazungu. Era yali omu ku bantu abaabaga ssemateeka w'eggwanga erya Namibia.